kayenye mukumula mwe yakatwayunga ko tuline Irene na matovuta ya wadanuki boys chemade no kongera ko chike kanti leke ya tukamye tutagenda tebaloza yo chivuru atumanywa na emjero tekera namole fe teka bizulu neba tegeka baba aga Irene chachukomya bora Echo, by the way, Ochinga and Bieco. Ola, mammy, tire, no, your mother. Mammy, tire. Tina was zip. Yes, in a zip. Erom, while I ain't no boy, a gallo, Kuimba. Nessimi and Savolo, you could wear a cat compel. Kuba man, Tina Chagin, the colour. Swam collage. One take a Atenze, by the way, nze njaga nsinga n'okweta agaba wala abera namugamba nga ne mugamba nayo manyi lwaki tetufunye ku bawala abalabikako abalabika nti bali ku stage banyumisa kuba mbaagala njagala kuba omuntu olina okukola ebintu bingi nnyo nnyo star olina okuba nga olabika bulungi eyambadde bulungi ate ng'oyimba bulungi onomanyira wati bino byendasa sirungi oba sibi omanyi Echiri muto, chimanyi wanyini chobai kwe Aha, empeo wekuta, najigambani Baby, getwe ya galabanji miwanyiza Bino sirimba, love yange sija uzamu Kebe nkuba, eri nkuba nganinda kwe Yewe mbanga love ninayo munchi kole ntianze I'm in love with you, my boo. Hey, hey, hey. Come on, take your love, my sweet boy. Chagala mbe na wape love super, love super. Nga wenku yoyo na wapininga. Ndoza kubisera biri mukwano, katuli katwe mukasigo. Nenkutongoza mba wala benseno, ntomanyo mukwano mwana kwe. Nalinga sekombesa wasala wanjakale mumbereyo echalo chebusanga omuwalo mulungi choya gazakafu we wangamba ye mukwano ngane buzolibera wange wadamtiyeru licha nondaga mu masuka banji nalindirira sakowa kufuni kusepo aba wala basi sokati echo cho Echo kyondoza abayagala okwogera ndoza kye bakozesa okwogera okwogera okusanyuka ku mutima maye omuntu aba alina ekintu kyayagala akyogera ye mutima n'asanyuka ngaalowooza kye kituufu tayina mami utaya yakula ebirowoozo yakyuka si yoli wali omanyi yakyuka totale omugamba bugambi kino agamba ngenda kikola omugamba kino katukoze kino nampuliriza Irene ngenda kola ekyo so kyova olaba teri kitasoboka buli kimu kikyuka ebintu bino bisoboka bitya bannange nikuba nange kyobeere byange byatereera Lutayoyo, aha, wabulandi mukazi nange. Tuna pati nene jetu zanya, never take our man for granted. Nedda, kati wala obu keywords, obu vera moluyimba. Kati obu gambo obu, manya abachala babu agala, babu agizivange, babu agala. Kati wala wala noluyimba rena imbie, olugamba. Linda, linda ko, tomala gagenda nawe. Linda, linda ko. Oyinza okulowooza mbuti ogende emirembe gye gisinga ate nga gyolaga ebyo bingi by'otasobole kale abaliya tebegomba gy'oli ogiraba mbyogumira w'otudde waliwo ebintu bingi nnyo nnyo oyinza ogamba nti eri gy'ogenda waliyo mata oyinza ogamba nti ogenzewo n'ogenda n'osangayo ate oyinza okuva olinga kale akubamu obuyiiyi butono ate n'ogendewo omusezi gamba n'olaba nti ate gy'ogenze ate kika so ebiseera ebisinga buli kintu ekiwa time
ebintu bikyuka. Time yoka yoka yoka. Nagwe kenyini nikubeera senga wa mutima gwo. Kuba basenga tukyagenda nti ogende wasenga akuvudde kike. Gwe beera senga wa mutima gwo. Weebuulirire, otegeere, ate obeere ng'olina Katonda kye kisinga obukulu. Buli kimu kikyuka. Si bubi n'akamu. Batugamba obufumbo komera bw'obulabuti. Komera? Mbwe komera lyobeera n'omuntu akunyiriza ebbanga gwanvu ate era n'akusanyusa ebbanga gwanvu. Kati nze ngamba gw'omekinga obufumbo okubeera ekkomera. Bw'oyagala obufuuka ekkomera, bujja kufuuka komera. Naye bw'oyagala bw'oba oyagala ky'obwagala gy'olina obuzza. Naye ng'ekisinga byonna saagala kulimba Katonda n'obugumiikiriza n'okwagala love. Bintu ebyo bikulu nnyo. Ebikola obufumbo. Katonda okuba ne Mukama mu bufumbo bwammwe ne love kikulu ate n'okugumiikiriza. Sente nagambye sente yejja luvannyuma. Kwanse nagambye gwe nnina nabeera naye naye nga talina bulungise naye ng'ate mukozi ate nga nange ndi mukozi kuba nze nakula mmanye ennaku yange munnaayo. Nze nakula mmanye ennaku yange nze nga mmanye ennaku y'okuba nti olina bazadde nti olina okukola okubeerawo. Kitegeera kati nze era bwe nayingiramu nti nze njagala kukola nze naye nangamba ate nange njagala omukazi akola era nanjiyizanga obuyimba obwo. Naye oluusi naye nfumba nga nina ne nfuna obulala obuyimba gye ŋŋenda. In fact ndowooza akawunti yange yasooka ogyinzigulirawo. Mu kukufuna wali mboko na kati oli mboko wabula olemedde ku mulembe olemedde ku mutindo bebi. Abawala b'emyaka abiri ndaba nga be bakadde ku gwe manya omubebika. Mwami mutaye wa musinka nanga oli wa myaka emeka obanga oliwa ng'ovuzannya wano mu Afri Talent? Nali already nayingira da Afri Talent. Ng'omaze okusoma? Nali mmaliriza. Bakutikkirirawo? Naye lwaki buuza nnyo nnyo nnyo? Ati kati yintabudde yintabudde. Biwanvu ebya mwami bitayo bwe tutandika obinyumya akusinkana omalirizo. No, bwenamala senior 4 kubanze na senior 4 bwenamala okukola ebibuuzo nengena amuvak ne mpulira ate nga njagala kugenda kuyimba nga kyenjagala kati ate nga olwedde bazadde bange bafudde abadde aweerera taliiwo sina agenda kunfa kumpa school fees nengenda mu bidongo gyenasanga mwami lutaaya naye nga namusanga nga muntu nga ne bwonaosanga omuntu ng'ali ku lwe naawe ng'oli ku lwe. Ayinza okuba yalina naye nga simumanyi nze yayita mundaga ayinza okuba yalina naye nga sigenda nko nti oba nayingira ewantu ng'omuntu alina nti omukyala wuuno naye nga teyalina abaana. Era kitegeeza bwali yali kubanga lwaki ŋŋenda nnyo nnyo saagala nnyo ogenda mu bulamu bwa mwami lutaaya. Abantu mbigambe ebimu bye bakwogerako bye bakubuuza bagamba Irene tomukwatira ku lutaaya ate ekyo ng'okiggyeeko nti luli nali nkola intro yange mu kyeyasooka twogera abakyala abataano abasinga okweraguza nga bagoba abo abakyala abasemberera abantu baabwe. Kakati no nze okwera omanyi nze ngera bwe nagambye nze nsabira bukalango ewa Father Magembe era amanyi nange mumanyi era gye nsabira bulungi nnyo era olwokutaano Sande n'olwokubiri ebiseera ebimu bwe mba nga sirina shows mbeera ku church era nze mbuli kimu kyemmanyi nti kyebanjigiriza bazadde bange banjigiriza okutya Katonda mu byonna byonna era singa sikutya nga bwe nkugambye singa sikutya Katonda sandibadde bwe nti
singa katonda tiyaita mmanyi sandi baddebwe nti kubanga namwewa naye nanneewa kati aboogera ebyo bebamanyi omanyi munaye bantu bamanyi katonda takolako ate abo bagamba katonda takola bebagenda ndooza mu birala nkitegeera baagala okumanya abantu baboza katonda takolako katonda yakola kakati abaka mu kibiina kya New Eagles tulina house ku Kyebusaabala nga bwolaba tulina apartments buli awo twabateekamu bali awo mwe babeera twazibawo enju mwe basula bwe tumala obbawo enju ne tukola contract twakola contract Katsoka tu mulem Irene ya chatu buri. Zatayo bade simanyi nti omuntu bwayingira olonga mmuzali ya dala waka. Tu mulem katono tudda. Tuba kokeditivu.